Omuyimbi Baby Deo, ngamanya gama tofu, yembazira Tadeo, yegase kuba yimbi enkumulitu, abaze wafira mu bubenje. Eranga listi eno najiba wa, mwabaze bangoberera kumikutu ja. Baby Deo, yafudde ku lwokutaano, kumachange na kuzo omwezi bili, omwezi ogwoku bili, omwaka nkumi bili abili mwena, echengera, bwe yabadde dadde waka. Yazalibwa nga abili ogwokuna, lukumi wenda kinaana munaana. Nga kitegeeza nti ng'ennaku z'omwezi abiri ogwokuna abadde agenda kuweza emyaka 36 ono yazaalibwa mu kitundu ekimanyikiddwa nga Kiyooni Kigaaga mu disitulikiti y'e Mubende. Ekisaawe ky'okuyimba yakiyingira mu mwaka gwa 2006 nga wa myaka 18 gyokka era oluyimba olwamutunda lwali lwa Oliver Yannimba lwe yafulumya mu mwaka gwa 2010. Era we yafulumiza oluyimba olwo bali basuza musuze ku Friends Guest House e Mbuya ng'eno yamalayo emyezi ena. Ono bwe yali mu kitundu kino yegayirira omuyimbi amanyikiddwa nga Jeno Fadiga amuwe transport asobole okudda ewaabwe mu kyalo e Mubende alime anti ng'embeera y'ekibuga emuyinze. Jeno Fadiga yakwatirako Baby Deo n'asobola okubanga yafulumya oluyimba luno mu mwaka gwa 2010. Ununo yakuba nnyo ebivulu mu bizinga era lumu baasimatukako akabenje bwe baali ku nnyanja ng'ali n'abayimbi okuli Sparks babi Kizito Zavuga n'abalala bangi wadde nga Baby Deo abadde n'ekibiina ekikye ekya Homeland Empire yayimbirako mu kibiina kya Wide Mukaabya okumala emyaka ebiri mirambirira. Mu kuyimba kwe yeenyumiriza muyimbi Bobi Wine gw'agamba nti yamusiima bwe yali nga yaakatandika okuyimba. So oyo omukulu Bobi Wine twali Mubende bayitawo ku Simon's Garden tunayimbi akayimba bakayita muniekashi naye nze nafuna omusambwa nga nguyita munyankole yali nalulungi gwe kyekyotomanyi kuba nyankole naye kyanzigwako ng'obugere wansi yayina bwambuzi omusambwa gwanfulula mu byalavu. Twali tumaze okuyimba awe Mubende bagamba Baby Deo mwana nti olu nali sinayimba Oliver Yannimba. Baby Deo mwana nti mwana akayimbako obuyimba bwo buno amaani nabusakinga musakinga yonna ne mbufuna nange ne bumpitamu ngakayimba kakabi wayimba kana akayimba nagamba nubira lili ndetera gitabokisi eyo maani nomusajja abantu abakoze ebirungi tulina obwogerako baba manye nti no bakoze ebintu birungi koze neyanziza taata kati nganze olwo anange ng'ekitiibwa kye ndimu nga nange simanyi nga ndaba ebitasoboka nagaba Baby Deo maani kayimba kano wakayimba bulungi nakwata jita nanga kankulage nti nkamanyi natandika lidimu jita ya kayimba kalinga bwe yeekubira ze mumanyi senyo natandika okunyimbira nga bwe tutudde wano ngamba naye nensi eragawa manange ebinvuze sipiidi nga sibitegeera Bobi Wine ankubira jita mu luyimba lwange nga binvuze sipiidi maani oba kitegeera kale kyankolera nnyo era mu bintu bye sisobola kwerabira mu nsi muno nga byankolebwako abantu be nasiŋŋaana ab'amaanyi kye kintu Bobi kye yakola gye ndi. Oluyimba lwasinga okutunda Baby Deo lwe luyimba olwa kasuku oba abasinga lwe baatuuma Kawanga Yogera nga luno yalufulumya mu mwaka gwa 2015. Era nga kigambibwa nti oluyimba luno yalukuba mu Katende Isaac amanyikiddwa ennyo nga Kasuku oluvannyuma lw'ebyo ebyaliwo mu 2014 Edirisa Musuza Kenzo lwe yamukuba ekikonde. Era bwe waabeerangawo ekitamusanyusizza Baby Deo ng'akiyisa mu nnyimba kino yakyoleka n'omuliyimba Diru y'omwana we yalaga obutali bumativu eri omuyimbi Abdumulas gwe yeegomba mu nsiike y'akadongo kamu olw'okuba nti yatuuka ekiseera n'akyusa sitayiri ey'okuyimba okuva mu y'akadongo kamu ensi mwe yamumanyira. Wadde nga bangi babadde bamanyi ng'omuyimbi w'akadongo kamu Baby Deo yabadde akyogera lunye nti ekika kya muziki kyayimba ye yekka y'asobola okukitegeera.
Kati nze music gwenyimba, music yalemererwa abaita nti bamanyi music wa Uganda wano kumutegera n'okumukategolinga. Tesimba kadongo kamu, ne wankubadde sawa zino netwala ng'omuyimbi wa kadongo kamu. Era ne mu kibiina kyaba kadongo kamu okumanya nti netwala ng'omuyimbi wa kadongo kamu. Tinange siri mwafu ku bantu abalala. Era baba bayise nange ngenda ewa DJ Kikofiira. Kubanga bana bantu betuyimbira bajja ne bakitegeera nti bw'oyimba music nga oyimba story ng'onyumya bunyumya kiba kitegeeza nti oyaba kadongo kamu. That's why ne Bobi wine bamukategori nga naye ayimba kadongo kamu. Kubanga mu nyimba zayimba mu style ze wali eri atuka n'abanyumiza namusanga ndeba nga era yagira yagira ati n'ebyinjira n'abajira nakubulira n'ebyo byaggwa. Asimba kadongo kamu ne Bobi wine tayimba kadongo kamu naye abawuliriza bano bebalowooza nti tuyimba kadongo kamu abayimba stories. Baby Deo waaviiridde mu bulamu bw'ensi eno ng'ayimbye ennyimba eziwerako nga Kasuku lwe yakolera ekitundu ekyokubiri kye yatuuma Akanyonyi, Rongo Namba, Diru y'omwana, Love Care, Kampani ya Mukone Mwannyina, Ekikangabwa, Bondekawo, Bankutte n'omukozi, Boda, Nabiyitamu, Omuutufu lwe yayimba ne Allen Kakooza n'endala nnyingi. Yongera tugobera ku mikutu gyaffe egy'enjawulo egya social media ng'oteekamu Kabyanzo Media ku YouTube, Facebook, TikTok, Instagram ne Twitter. Kosa okulaba program Lukoba ku Lukoba ku Baba TV buli lwa Sande saawa 8 ez'emisana n'okuwuliriza Kadongo Kamu Special ku Baba FM buli lwa Sande saawa 10 ez'olweggulo ne Wolokosa mu Kibbiitu Mande paka Friday ku saawa 11 n'ekitundu ez'olweggulo.